mbabulire ti abasajja enjovu ebazitoweredde banoonya tugiteeke wa ebalemi okukusa enjovu ebalemi okukusa lumbu y'enjovu ebalemi okuteeka mu kaveera ge mawulire agaakagwawo genjagala okubeera nga mbategeeza mwami Museveni ennaku zino zonna bbiri ssatu yeegayirira pulezidenti w'ettake baba nyamba ky'ova olaba propaganda tawangaala mu field propaganda ekiseera kitono nnyo aba asaanyeewo omusajja gwe bayita Okello Oryemu olunaku olwajjo yatugambye zinaagenda okuwera ssaawa mwenda ng'ali wano mutaka essaawa mwenda zaayiseeko dda ne tuyingira mu lunaku olulala tugenda kati mu lunaku tugenda mu nnaku tugende mu wiiki tugende mu myezi lumbu ye tebagenda kumukomyawo wano mbabuulira mazima ekintu kibawaayiriza ekyo ŋŋamba kuwaayiriza oba kibabalimba teri muntu yenna eyafuluma e Uganda n'ositeyinga n'osaba obunoonyi bw'obubudamu teri muntu yenna abeera na paasipooti ye ekyo tebabalimba teri w'osabidde obubudamu gwennyini olwo bakukuba ekifaananyi kyekyo lw'otandise okunoonya obubudamu obwo kibateeka mu identity card yo ne bakukolera ka identity card kutambuza. It is the final channel B in the no. Olunaku olwaleero lwa lumbuye lwo twalumuwadde lumbuye oluvannyuma lw'okubeera nti buli munnayuganda gy'ali abadde alinze okulaba lumbuye ng'atonnya ku airport Entebbe okuva ekiro kya jjo. Jona bawadde story nga magamba kusaba mwenda lumbuye ajja kuba mutaka wano mu Uganda. Tekyasobose ennyonyi zazze nga bwe zibuuka nga bakigatto bange abaliyo ku ground bangamba wa omusajja tetunnamulabako omusajja taliwo ebiboozi bibadde bingi abamu ne bagamba lumbuye tasobola ku deportingibwa ne mbagamba nze ebyennyonyi sibitegeera bulungi ebyokuva mu Uganda sibitegeera naye nze neesiimye okuba nedda final channel eriko buli ggwanga buli kyesimanyi bambuulira waliwo abakugu bange abanyinyonnyodde ku bintu bya taki bino ekisooka taki si y'emu ku nsi ezigaba asayiramu politika asayiramu nedda ssebo mbu taki olindirawo bulindizi kitegeeza lumbuye teyalina butuuze bw'ettaka taki esobola okugamba ensi gundi tukusindikidde omuntu ono tuvolaba abasinga bali Canada Sweden Denmark America ensi zirina ku mugongo ogugaba obutuuze taki teri emu ku ezo naye ate ne gyane baŋŋamba omuntu asabye obutuuze taba na paasipooti ye balina akafaananyi ke bamukuba ne bamuwa ka kaadi oba akatabo kitegeeza bino bye baatugambye nti lumbuye yagenze ku renewinga passport ye bichi si bwe kityo bwe kiri naye ku da final channel tuyigirako kansoke nkuwe omu ku bakyali bange sogera nsi gye bali kubanga si byange kati njagala nsoke nkukubire kukano owulire nelo tewali muntu ava mu nsi n'agenda mu ndala nga talina passport of course okusaba asylum oyina okubeera ne passport yo naye esobola okubeera ng'eri valid time n'etuuka neggwako naye ebiri bye wayogerayo bye bamanyi oba passport kweri oba teriiko stiiru obeera okyali muki oba okyali mu eyo ensi naye kati ensi nga taka etenaba confirminga bulungi nti asylum eri allowed nti omuntu basobola okugabira nga bannayuganda asylum I think that is like a waiting list nti basigala osigalawo awo ngwa woli naye nga bwe banoonyereza ku gundi ku musango gwo bwe bibanga bye wayogera nga babizudde nti bituufu basobola okwongerayo mu ziri ensi ezikkiriza obwa asylum ezekyo kyemanyi nga nze good morning mikuluzanero ekintu kibawaayiriza ekyo ŋŋamba kuwaayiriza oba kibabalimba teri muntu yenna eyafuluma e Uganda n'ositeyinga n'osaba obunoonyi bw'obubudamu teri muntu yenna abeera na paasipooti ye ekyo tebabalimba teri w'osabidde obubudamu gwennyini olwo bakukuba ekifaananyi kyekyo lw'otandise okunoonya obubudamu obwo kibateeka mu identity card yo ne bakukolera ka identity card kutambuza era webakukwatirako nti olina paasipooti eyo paasipooti yennyini gye bakwata ne balaba wayingira otya
ensi yabwe ni kubyolimba kubanga stole zonna zetuwayo tuba tubalimba na yingira ensi eno nga nimba nti mbadde muntu wabesije naye nga bya politics na isibiri namu ne bambuza ne busaini obwe bugalo nga sibumanyi na kumanyi ne bategera ndi nimba naye olwedde nga tebasobola ku buli omu bagaana teri gwe bali bawadde nti osabye obudamu enjaba kuwe no teri nze mu kuyingira na yingira na gundi ndala katabu kalala ne bampa kuna akatabu extra katabu era ne bangamba kana akatabu ojja kutambula mu Europe naye mu Uganda togenda nene ngamba nabera wonde ningamba nedda ngera bananga bangamba kati akatabu oyagale nyonyo kati ningamba ndino omwana wange jali Uganda I have to go to Uganda wadde bampa dda akatabu era basoka kugana bamutira sobera kuwa katabu kwa kabwe kuno no fumbirirwako and it was there omusaji yali ampa visa yambulire ekyo kukola era bwe nabulira abantu bange abashosho ne bangamba olimba nti olabika tewategedde kye yakugambe ne mugamba nakitegedde bulungi nnyo nga naddamu story yange nga bwe nayingira ate eno interview yali nkambwe nnyo balyoke bampa akakata kendina okufumbirirwako era nenkola byenakula nengende waba dokita bangambye ababalalu biki biki ne bampaayo amakerenda mangi olinangambaga makerenda kera ngencyo gasole busuzi mutoy era kye nakola saamirako wadde n'erimu kuba olredi nalimba limba mu wiiki ng'emu ne nfuna akatabo era omusajja oyo mwennyini n'ambuuza nti famire gy'ogenda okufumbirwamu ogyesiga era olunaku lwennyini lwe nafumbirwa obutabo bwange Uganda bwaliyo bubiri kuba nasooka nensazizaakamu ne kagaana okuvaayo ne ngamba oba oliyandya ssente ne nfuna akatabo ne kajja bulungi nnyo ne mugamba kateeka ku adresi ya lwaya ne lwaya ne mugamba naye teri muntu yenna anoonya bubuda n'abeera ne passipooti ekyo kafuuwe tekibeerangayo tekiriyo kati teri muntu ajja kugamba ndi ate simanyi kino na kino na kino na kino okujjako ng'omuntu baamuwasizza from Uganda ng'omusajja yamufuna ku intaneeti estole eba ndala naye ng'osituse ojja kunoonya bubudamu teri akulimba nti osobola okubeera n'akatabo n'okatwala ku embase no tekiriyo oyakirina atubuulire ye bwe yakikola okujjako n'abasomi abaafuna visa z'okusoma naye nti nze guni nvudde eri ewaffe ekamuli muganda nga mpadde tukamu tuvisite buli omu otuuka katabusuulayo akatabu lumala okukasuulayo ne weewaayo mu mikono weewaayo kufana kuwona tekayo sitole kati olabye views ez'abantu abo abanaakugamba nti kyenjogera si kituufu omuntu bw'oba ovudde eka onoonya buudamu tekisoboka kubeera ebyokufuna obudamu si byangu nnyo nga bwe muwulidde naye eno sitole eyo baaba olwaleero kangirekaawo anyway mawulire amalala Evelyn Ragu akomawo leero apostinze ng'alaga ali mu lugendo okudda e Uganda Evelyn Ragu mawulire gasanyu abadde mulwadde nga yeetaaga emitwalo esatu egya ddoola era ndabye mukoshiba abaani abantu abamuyambye mpolampola spice we batyo naye ku social media abantu bamutabukidde mu comments ne bagamba wamaze okukola omulimu kati odda nnyabo ne ngamba tya nnyo omuna Uganda tya nnyo omuntu naye tya nnyo omuna Uganda mujjukire mabegakaawo nabawa story nga mbalaga pengepenge mbu nange babiŋŋamba bugambi byambu bwe yagamba Evelyn Ragu ali eyaka etaluumu ye tererere ngerawo manyi pengepenge wayogera ebintu bye ne mbagamba okay ne twewuunya eddwaliro lye yalimu nga linyirira era ne bagamba nti amalwaliro g'abazungu weegatyo wegabeera liba ddwaliro nga naye liriko ka section ka hotel si bye bino ebyaffe bye tutuula ku kafoomu biribyo bya mulembe kuba spice we yagendayo nalaba entebe ne ŋŋamba zino sofa za mu ddwaliro nti si be nsi z'abazungu muvekaaga amalwaliro gammwe gaherefe seeta we mutuula ku foomu eno yo eddwaliro liberako n'akageri ng'aka hotel mw'onoobeera kati nno ataddeyo nti akomawo akomawo e Uganda segirinya naye alina byatuwadde alina update gyatuwadde ndowooza kankuwe segirinya okuddira bateeka
kike njofu mukavera ne walira bapa kide njofu mukavera walide bapa kide njofu mukavera e walide njofu e belemye okutambuliza mukavera never joke with the people power is stronger than a gun buliche kino tuchibaga amanga mugana twebaza president wafe Robert Kyagulanyi Ssentamu na yayi no mulimu munene nnyo gwakoze mumuno wazara wachirumbiye tebanamuleta president yaine nkuza asesa mumwe temumanyi go president wafe muita wakusaga big up Robert Kyagulanyi Ssentamu yeta iza kujala ivu ndabaga nti akaliro sese za muwano aina akaliro ka sesa mumpola mpola si Robert Shua oye president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu nolecho never joke with the people power abasajjo mupira guba tuddemu abamauli babagamba waya in the man mwatugambye wezina awerera sawa mwenango musajja atusaliwa okumanya abasajja ebintu byabatamuseeko jo babukinze nyonyi satu babukinze ku Turkish Airways ne babukinga ku Rwanda Air ne babukinga basajja wana banebera bisa ne babukinga ne ku Emirates eyo nayo nanga basasula sente omuntu gomanyi nti yasoma musango era amateeka gawano gamwetaaga okumuvunaana ate kibabukinga semirundi esatu ennyonyi lwaki because omuntu kuli mino tewetaaga na kubukinga mirundi esatu nnyonyi obukinga gumu n'omuteeka ko n'omuleeta ekibabukinga semirundi esatu kyekyaki never joke with the people power twabagamba president wa Robert Shua oyo president ye yajjanga muwogo ebiwumbye mulaba mwewuunya byewuunye mwe mugataka akaliro naye n'agataka akaliro mugataka akaliro naye n'agataka akaliro mugataka akaliro n'agataka akaliro big up my president lumbye tebagenda muleeta uganda babulira mazima tebagenda kumuleeta uganda ha abasajja gomanye neswa ntajemeswa ntamu batambusa propaganda twamulese wali wano twamulese wali wano where is the man mbasiba sente ngaba mujjawa ngaba mujjawa mumulowoza mutulaba kama tuyita mbuzi mumulaba ko president wa mu president wa famuyita wokusaga ebyo president byasoma katimbu nabo bayagadde mbu bakose kibayita robadoba style mbu robadoba style mbu badire babukinga nyonyi emirundi esatu mbu nabo bakose robadoba style mama robadoba style yaba NUP kasaweri kya robadoba style nga togikolanga ko tosobola kubera ngo wachivinga robadoba style yaba NUP mbu robadoba style bani yaji basomedde mubukinga nyonyi emirundi esatu mbu basagira nyababuzabuziwe mwe muzabuziza because mwabuzise mutugamba jjo omusajja enkya zinagenda okuwera sawa mwendanga atuse tubabuza aliwa nolwekyo bana Uganda mbe bagumu muganda afe Fred Kajubirumbuye akyali take UN, United Nations is the songa zero emazoku zi ingilako. Because Fred Kajubirumbuye, bweya saba passport inge, bweya saba extend inge, nga visa ye wende kara sanja ne bagana. Bwe bagana, Fred Kajubirumbuye, lokuwa na emu sanja mugezi gezi, nagenda ku UN, na ye reportinga, nagantiba nange, basanja bagana yoku extend inga, na ye chen saba, nsaba mumberere mu. UN, mubitabo vya yowe, tubibi kude wano, wenda Mr. Update, mbikula lupapura kurupapura. Ekitabo cha UN, Fred Kajubirumbuye, EAK, kemikali, erinyale mweriri. Nga agenze ye kubire nduru kumbera jali mune embera jali siwamu. Era kemikali mubitabo vya UN mwali. UN yesonga zino yazi ingi demuta. Era banda Uganda mbeba gumu. Mubeba gumu musajja wafe. Tebagena kumuleta wano musajja wafe. Achali mu mikono. Achali mikono ja gundi ya government ya taki ya chalimu then nga UN lewe kora chia ino kukora ukuongero kuraba nga Kajubi Fred Rumbuye taleti wano because wumule tawano obo musada say na uwe nyini bachimanyi norwecho mauli le simari ama uli la agariwo na yenga akari woke noke mugenze mukoreza akari woka noke mugenze mukoreza na kuka kora nyo kati hata mistapu leti kukalira hako nange ngena kaga tako irandi mkuro binga na kuzinozo nani bize nyo nusoma rules of procedure za parliament olete otia matter of national importance era mugenda kunda banange kufuro ya parliament nga nyimiride nga njogera kunsonga ya moyo gwa gwanga anarchist political activist lwa Fred Kajubirumbuye songa ye mugenda kulanga nange Mr. Update nyimirira ku floor ya parliament yegenda okuba my first appearance ku floor ya parliament nga atema ensonga ya Fred Kajubirumbuye kiwandiko mezo chipackaginga bulungi nyo
Nge nsonga mgeni okuzogera ko Kajubi Fred Lumbuye nga mwogera ko era tugenda kusaba minister Okello Oryemu yetonde Oluwa kubuza abuze gwanga Actually wenara nda isi nga matter of national importance for your parliament Minister Okello Oryemu aina okwetonda kufuro Okubuza abuze gwanga Ngaraga aina capacity aina capability aina mechanism Nesonga okuleta wano Fred Kajubi Lumbuye of which nga tazirina Era ne wadde ne unyiza nyo tuba nabasajja amangi bagajjawa. Bana basajja amangi bagajjawa. Basi tukawa na bagende bajjo omuntu mu nsenda na bamulete. Nabadde nja patya nga ne unya capacity capability. Ajijawa. Nolwekyo Minister Okello Oryemu kufuro ya parliament. Era mugenda kundaba yegenda kubeera nange first appearance yange kufuro ya parliament nga ntema ateme ensonga. Ono Fred Kajubi Lumbuye si musajja wa kusaga. Ne kufuro ya parliament tugenda mu discussing ako. Tugenda kumudisikasiga konga tumuogera ko. Ensete gere who is chemical ali. Norwecho, ensonga, mugenda kukakasa. Ntimupali ya metimuwa sindika ya basaje mwamuli. Sheyali ingara hivu video no itamuno. Abasaje wa musaje abare merede. Kakati bano unyane chiba gamba abante chibula. Nabatene unyiza nyo. Omusaje nanga ya gala amba uli rengachi. Olame embuzi ziru wana mruwanyi. Naganti embuzi ya sengirinya. Eruwanye na embuzi ya neibawe. Erache tuwaka lukumategeza. Sengirinya embuzi ye. Chekoze embuzi ya neibawe. Chivate chikambwe nyo. Embuzi ya sengirinya genda kuatibwa. Ne sengirinya kuatibwe. Omutu wa ingira na embi soronga viruwanyi. Nogamanti Kajubi Lumbuye ya mfunye. Tainu natamu paredi ngamba maulile. Bagnagi. Eno government ya guaga Uganda. Paredi nga debi talimu. Nebale mo paredinga Fred Kajubi Lumbuye mu maulire gomanye nanga che boyandi yagadde enanga boyandi badda aparedinga Fred Kajubi Lumbuye nabana kuruno yandi bayise yandi ise mucyalawe nayita abana nayita nyazana we bane mubere wawo mubere wawo enanga yandi badde ngo wedi bwaronze erinyo enanga nomuganti press conference aza no kugira mu pure Wabaguo saga. Teba namula banako. Nenanga unyiriza muunyiriza. Gochimanyi nenanga aliwa na araba. Na ye update ya abuza ambuze. Norwecho chenja garo kubategeza. Banobo na Okello Oryemu. Mwami Museveni. Enanga. CDF. IGP. Teba manjina Lumbuye jali. Nemi mkua watako teba bimanyi. O government ya take yoka. Ye manji kubikuwa taku Lumbuye ne UN be manji kubikuwa taku Lumbuye na American Embassy ne UK Embassy chitu chita musera nage tamuchita chapusaga UK riingi demu American Embassy riingi demu kumama muchita chapusaga chino si chapusaga katine nanga na ya nonya update serali wana alaba inanga alimu fake account kwa alia alaba ayaka na kumanya miche vigenda maso na ya nonya vinonye norwecho mbabuli na mazima Mbabuli la mazima Fred Kajubi Lumbuye achali mwusi jiwa itatake Temana baku mwule itawano Chovona ba Baba teba kuzoru kwesi kwesi Bafunye chifana nyi Echagaro kufana nanga Kajubi Fred Lumbuye Nga baga nama chitake kushosho media Bapulipe ya linge maindi ya mwenti yoyo Na yenga mwuma nyi never joke with this generation The dot com generation tosa ganga na yo Echifana nyi netuchibikula Netuchijayo mwungi nyo Tugenzo kuraba Nguasie Fred Kajubi Lumbuye Nga mwuntumula na nyungu batulaga Never joke with the people power. Agamani gama toka sagiranga ku. Mwamba demu na presido. Akora presido webali nyo. Njagara kuraba wano messaginga zeba za presido. Manyo mulimu gwari mukora presido wafe. Mwamanyo mulimu lewisi gwari mukora. Lewisi sekulitare geno. Biga. Egena kugenda weti. Egeneke Rwanda. Egeneke gundi. Egeneke gundi. Kwe gamba Lumbuye. Chifuse chizibu nyo. Okumanya dala che chitufwe chimukwatako. Na ye. Chanyi nzo gamba ndi Lumbuye tanatuka mu Uganda. Olw'ensonga. Gavumenti yesinga okwagala okutulaga Lumbuye. Wadde okusinga fo okumulaba. Olw'ensonga. Eyebeera gold medal. Okulaga mwenna mwenna abali ebweru. N'abali wano. Ndi gavumenti webe kwetaaga kufuna. Nakugamba gavumenti eba Katonda ya kunsi mwoli. Esalawo kikyonooba. Esalawo kugagawaza. Esalawo kwavuwaza, esalawo kusiba, ekukolera endege kazo nezo bulamu nga Katonda bwe yandikoledde kyeta sobola kuwa bwe bulamu. Ne bwe kasoba mulamu nga oli mu nsi eyo, gavumenti ekusalirawo kinene. Ekusalirawo kinene nnyo. Era nga gavumenti weevaako, olwo Katonda n'addako, kuba Katonda yasembayo. So, leero olunaku olwaleero ku da final channel.
It is the final channel. Mpendo oza yoku story zino zenkoze. Mpendo oza zo. Kupachariwa angabari yeweru feedback ajivampade kubintu vya rumbuye. Oza sija sukao wano unakorwa lero. It is the final channel. Be in the know. Amarega na kakutusi wako Dreamline Pictures 256. Abono nga wabifana ni. Kamera waka yenda wa mukola. Wamuneke Garden Grove College. Elio somero wa S1 na S5. Oja beta gange vye njigiriza vizemu. Namba za masimu, bulifula ya jola ba, ye namba yesimu jobo kuba. Wano ku final channel, yayo yeyo, eri kustika ya final channel. Ezisi gade, zaba liba kiraya anti, oboso olo batu kako, mwoli na choya gala. It is the final channel, binde no, I'm out. Ngenda kuswala na gambi abantu omuntu muleta, arama uri wabatadeko taboma bagamba, where is the man? Tosobola kuteka njofu mukavera kino kibabu ulira mazima lumbuye afuki dabasaje chambika kino tebakira bangako okudira bateka njofu mukavera ne walira bapakide njofu mukavera walide bapakide njofu mukavera e walide enjofu ebelemye okutambuliza mukavera. Never joke with the people power. People power is stronger than a gun. Bulicho kino tuchibaga manga mugana. Tuwebaza president wafe, Robert Chagulanyi Sentamu. Na ya inomu limu munene nyogu wako ze. Mamuno wazaru wachiru mbiyete wana muleta. President ya ine mkuza sesamu mwete mumanyu. Go president wafe mwita wako saga. Big up Robert Chagulanyi Sentamu. Yeta iza kujala hivu. Na bagante akaliro sese za muwano. Aina akaliro ka sesamu mpora mpora. Si Robert Shua. Oye president wafe Robert Chagulanyi Sentamu. Nolecho, never joke with the people power. Aba sanjio mpira guba tukdemu. Aba mauli ya baga mawaya in the man. Mwatu gambie, wezina awele na sawa mwenango musanjia tu usaliwa. Okumanya abasajja bintu ya bata museko. Jyo babu ukinze nyonyi satu. Babu ukinze kutakish airways. Ne babu ukinga Kruanda Air. Ne babu ukinga basajja wana wana ebeera bisa. Ne babu ukinga ne Emirates. Eyo na yunanga basa sula sente. Omuntu kwa manyiti ya zomu sangu. Eram ya mateka gawano. Gamu eta goku mufunana. Atechi babu ukingi semirundi ya satu. Enyonyi, luachi, because omuntu kulimino, teweta agana kubukinga mirundi esatu nyonyi. Ah, obukinga gumunu omuteka kono omuleta, echiba bukingi semirundi esatu, chechachi, never joke with the people power. Tuwabagama president wa Robert Shua. Oyo president ye ya janga mwogo, mwe muna ba, mwe unye, mwe unye, mwe munga taka akalione, naga taka akalione. Big up my president. Lumbye tebagenda kumuleta Uganda. Baguli ya mazima. Tebagenda kumuleta Uganda. Ha! Abasaki, gomanye nesu antajeme esu antamu. Batambusa propaganda. Tuamulese, wali wano. Tuamulese, wali wano. Where is the man? Mbasiba sente. Ngaba mujawa. Ngaba mujawa. Mamule oza mkuloba kama tuntu itambuzi. Mamule wako presidenti wa. Mpresidenti wa famuito woku saga. Ebyo president biya soma katimbu nabo bayagadde mbuba koseche bayita robadoba stylo mbuba robadoba stylo mbuba dire babukinge nyonye mirundi esatu mbuba nabo bakose.